salatulayl. Allah yakituseerawo yennyini kubanga yagamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qumi llayla imuka osale ekiro. Yamugamba nti wamin allayli fatahajjad bihi naafilatan lak. Ekiro ekyo kiwanvu teekamu okusala eya sunna. Olimu okubanga okuva kuyisha mpaka subuhi totaddeko kyenyi wansi omukkiriza. Naye ffe wapi tukubakalamba ate nno muna abavubuka abato balina okimanya nti mu myaka egy'ekivubuka ekito mulina okusalira ezisala nga sukaali tannakumyaka mwanange nga puresha tenakutugira ki kukwata nga bamaze okugamba nti haji kapuresha kadde kalinyeemu awumule kawumule onoobisalayo kapuresha kamugizemu emisana ago ne bamuwa obukerenda kati yawumudde ngonoosala tahajudi kwe